Ayi msoka msirike. Kali, alright, tugwe muganda wange, omulimi w'ennyaanya, omulimi w'emboga, omulimi wa green paper, mwana mama ya dambuza, oba ettaka lyemba twalako liliko amazzi. Muganda wange, amazzi gagano wano wano tuli ku damu. Era osobola okuwulira bulungi nnyo ebisolo ebibeera mu mazzi we bikaaba. Ky'oba omanya, kenkulengezeko waggulu. Olengera waggulu eri wali ekisolisoli. Kengezeko wano okuzuuminga, kusembeze ekisolisoli okirabye. Kiikya okitegeeza oteekawo olupiira olwa meters 10. Muganda wange baali batuuse dda mu nnimiro okuviira ddala bulungi nnyo ku damu. So embeera ya mulembe nnyo site muganda wange gy'ogenda okubanga ofunako site nnungi nnyo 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 ebitagambika ewantu wagimu nnyo ekitooke kwekiri bulungi nnyo muganda wange kasooli abaddeko akulaga nti wa mulembe nnyo gwe muganda wange agala okulimira okuliraana ddamu waawano weegazanya bulungi nnyo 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 muganda wange batu yagala kuliraana nnyo mazzi waggulu eri ettaka gye riri bulungi nnyo eka ziri 37. So muganda wange agala okulima kasooli, agala okulima watermelon, agala okulima ennyaanya, agala okulima green paper, menyeki indekechi mwana wa maama. Kuba bukubi ku namba yange eyo gye nkuwadde mwana wa maama, gye tubenga tutandika muganda wange okukakala bya enkumbi. Muganda wange mu sizoni eyo gye tugendamu ey'omusana, amazzi weegali weegali ddala, ddamu nnene nnyo kumpi eri ku musiri mulamba. So amazzi weegali, amazzi tegakalira. So tobaako muganda wange kyewekwasa kyonna. So kembazzeeyo mpola mpola nga mbalaga, nga ngezaako balambuza ettaka li muganda lye mugenda okuba nga mupangisaako. Nagambye nti emitwalo giri 15 buli eka okumala sizoni emu, bweri kitegeeza obayagala mwaka gy'emitwalo gyo 3 muganda wange nga ojja weefunira ettaka. Ettaka liri kumpimpi nnyo wano kuva mu Luwero town, manya nti ziringa kilometers, just kilometers ziringa 10 okuva mu Luwero town. Muganda wange ojje tubenga tutandika okuzoganya enkumbi mpola mpola nnyo, ettaka liri ku kkubo, ebirime byo bivaawo bulungi nnyo. So buli kimu muganda wange kiri hatari maridadi sana.